Sekutari bwansabye okwongera okwogera ku Pewosa. Pewosa tugula emigabo. Mutunda emigabo. Tugula emigabo. Emigabo egyo nga gizaala amagoba. Omuntu gy'okoma okugula emigabo mu Pewosa gy'okoma okufuna. Bane tuli wamu. Ndaba buli omu alina akagulu. Bane tujja kuwa fayini. Gy'okoma okugula emigabo mu Pewosa gy'okoma okufuna amagoba. Ng'omwaka guweddeko. Kati ono ffe Pewosa waffe gwe tuliko, gwe tulimu. Tukolerera myaka gyaffe egijja mu maaso nga tetukyesobola. Oba mukitegeera mikwano egy'obukadde. Naye nze Edith, nina Pewosa gwe ndimu e Uganda. Buli mwaka, buli vanyuma lwa mwaka, tugabana amagoba. Oba mukitegeera mikwano. Era ne kati, twatambula from 2020 mpaka kati. Ne kati tubuzaayo myezi esatu tubale ebitabo. Kati oyo Pewosa ow'omukyalo kankiyite kyalo e Kampala. Buli vanyuma lwa mwaka tugabana amagoba. Naye ate ono gwe tulimu wano, ate era oli ayawukana nnyo n'ono. Ono wa wano buli mugabo gwa 2600. Nga tetugenda kugabana magoba ng'omwaka guwedde, wabula tuteekayo obuteesi olw'emyaka gyaffe egikola ki? Egijja mu maaso. Naye ate oli ow'e Uganda, buli mwaka tugabana amagoba naye nga bwe tuteekayo ssente. Enjawulo eri ku eri sinnamanya wano tugenda kutambula kuba twakatandika, tusiga ensigo. Kati ng'omwaka bugenda okuggwako e Kampala, tuyinza okugamba nti nno kati kuguna omwaka ogugenda okuggwako ensigo ya 2600 nga tuggulawo olunaku olwo. Neyanza nnyo kantwale omukisa guno okukubuuza lwa nsonga nga we nagambye nti idea already nagiguze dda era gye bujja tugenda kwogeziganya. So ndowooza si kibi okukubuuza ku nteekateeka eyo. Oyogedde ku ogambye nti nno waliwo gye muterekamu ssente naye for the future, right? Yes, sir. Kati in case member we waba afunye ashe omufunye obuzibu kale ekyokufa wekiri naye nfunye obuzibu sente ezo mwine engeri gye munyambamu okuva kaminga eki ekizibu okubeera nti mbeera ku mmeeza nti nsobola okucontributinga for the next okay, it's a future, right? In case we man food day. In case we man food day. Kakati mukama ange neyanziza nyo sebo neyanziza. Geri nya tata. Mwita Derek. Mr. Derek, neyanziza nyo sebo neyanziza. Essente ezo, tugeze nti no member avuddewo. Ngabe mmanyi nti nebye waffe, sawa yo nechi ntuchituukawo. Essente ezo, tujuza forms. Wano wetuli, Pewosa waffe mu diaspora. Tujuza form. Obeera wa buli kimu ekikwatako enamba y'essimu ne next of kin abeerako ekisookera ddala obeera wa oziikibwa wa oba kitegedde so memba waffe yenna bw'aba avuddewo tutambula mpaka gy'azaalibwa okitegedde so mu buli kimu buli ky'oba otaddemu kiba kirina okuddizibwa ssebo mukama wange next of kin abeerawo ogambye kya future banga ki every after 1 year ngamba agambe wali after 1 year magoba ekyamagoba we mugabana every 1 year wali ni kyacho gamin for the future purpose obukadde iyo byo ekyo bukadde mwine specific emyaka gye mugamba nti after these years tujja gabana kitwala banga ki ekyo nina kutereka paka wenkaddiwa ngoba ngebya NSSF Webali eddala ekibuuzo ekyo. Naye kakati nga bw'owulidde nti nno twakatandika. Twatandika okusavinga mu gw'okuna nga gutandika. Wiki minisita twatandika okutereka mu gw'okusatu. Ekyo tubaire tetunnaba kukiteesaako tugenda kuterekera kumala bbanga ki. Okitegedde ssebo mukama wange. Kale n'olwekyo mujje mutwegatteko ebyo byonna tujja bibaganga tuli wamu. Buli muntu omanyi okola ekintu for that target ng'ogamba nti nkoze ekintu kino ng'otagetinze kino ate n'ekirala booluganda kyennyongereza ku ekyo sigamba nti no tugula buguzi migabo ejja Pewosa ne tukirekawo ngaeneffe mu diaspora tulina ekirala kyetugenda okwongerezaako kyetuyita long-term project. Tuyina long-term project yitugenda okwongerezaako ng'etugattira wamu nga bammemba abanaaba bakiguze nga bamanyi tino tuli bantu bakulu ate buli omusiga nti n'ogenda mumupiiningamu ekintu ekyasobole okukitegeera nti bannange oba tugule ettaka tukole kino nakino naye abanaaba bakiguze nga tusobodde okutambulira wamu kati essaawa ya leero tuli famire era tweyagala ndowooza era mulaba
sawa meka zino tuli wano neba naffe bano nga bwe tutambula nite tukirinako buzibu kale nolwekyo tulina project endala gye tuli mu kutondawo wade twakatandika tulina ekintu kye twagala tukipinga nga nga tuli kumulamwa ateranga buli omwawuliza munne ateranga kitwongerako okusinga kupawesa ate Chibabuliyeko katonao, chibabuliyeko katonao, katona nyo, chweko ka brief katono da chikanga sato. Kakati chintu eche tukulani ngo kukola bakama bange, twagala gule taka, nga twagala kusimba miti. Era twali twakogerako na ba banga fi, wano waliwe yali ulideka abantu ba kampani ya banga fi. Twakogerako nabo, tuli mukusonda kati sente, akadde kanwa twakatandika nga mbaga twatandika mugwa kuna. Tuli mukusonda sente. Buli memba kadde kano nga bwe tuli twagala buli muntu ate aleto obukadde busatu busatu mpaka mugwa kutano next year tulabe sente ze tunaba tusonzeewo tugule ttaka lyaffe tulabe tuguzeewo ttaka lyenkana ki tuteekeko emiti tutandikiraawo tukitegedde bulungi ab'oluganda ndowooza peosa yeeyo mu bufunze naye nga nkubiriza bw'oba oyagala okwe nze sirina nnaku emiti manya e Kampala nabitandika ng'ebyokusaaga Omwaka ogwasooka obusente bwange ne mbujjayo ne mbulya. Kumbe ndi mukufiirizibwa. Bannanga abatajjayo obusente osawa ya leero ate ng'otereka mpola mpola. Obeera nga busuula nze mukulu wange bali mbukadde 15. Biringa byakusaaga. Otandikira ba mutwalo oba etaano oba esatu. It depends to your pocket. Siinza kikuvunulira kati mba nkulimbi. Naye nga kyonna kye kiri kyekyo. Ekikwata ku Buganda. Aha. Nkola ya Buganda secretary mukamange ojja kunyambako kupewo sign in full okay ochecho mukamange